nengo oli asobola okugamba oyo yanjogeddeko ajja kulaba namunona ng'omuki ng'omuntu. But if you don't remove those elements in your government, okigala kyentegeeza omunyamamba ab'omu nakola ki nakumaganya ekika kyona kati ekika kyonna kifu olwebe ekika kyamwe kyonna kifu because of these individuals abatulugunya abantu. You are on record. I've actually watched you emirundi mingi ngoba nti era nobukyogeddewa nti ino si polisi yaffe nga ekibiina ekiri mu buyinza nga state amagye ne polisi, but maybe there are some elements abakola bino. Why not weed off those elements? They have been weeding off. Babadde babakwata era abamu bakwatibwa abamu tebanakwatibwa era kyova olaba nti nnenya oludda oluvuganya gavumenti